Empologoma enywa amata agagula emitwalo 40. Ate abalunzi b'ente mu ggwanga baakufuna akaseko ku matama. Kino kiddiridde abakugu mu kunoonyereza ku bikwata ku nsolo ng'ente, embuzi n'ebirala nga basinziira mu kitongole kya National Livestock Resource Center mu ttabi yaakyo e Nakyesa Namulonge mu disitulikiti ey'ewakiso. Okunoonyereza kwabwe okusinziira ku director w'ekitongole kya National Livestock Resources Center naleli Dr. Sudik Mugerwa kwetulira ku ngeri y'okusaasaamu ensolo okubitirira ku nkwaso y'omutindo okukuza ennyana okulabirira endoose n'okuli ssente z'amata oba ennyama omulunzi n'akufunamu ensimbi nga tafiiriziddwa okusinziira ku kyateekamu. Ayongerako nti okunoonyeza bakwesigamya kundabirira nga bava ku bisiro by'ennyana kye bayise kalfeni emmere ejjudde ebirungo nga ya mpeke n'obuma obusiro muddo mu masamba. Ebivudde mu kunoonyereza nga bino bimaze okugezesebwa ku mutindo ogusooka mu nkola y'ekikugo ku ffaamu yaabwe nga tebategese kukutwala ku mutindo ogwokubiri. Abalunzi banaasoma 13 be basinkanye Namulonge mu musomo gw'olunaku olumu mu nkola y'okuteesa okukkanya bate banatambuza mu tekinologiya ono omupya okumujja mu ngeserezo. Omulamwa gwe njagala okuwa abakugu abakola mu by'ente mu risaaki mu kuzijjanjaba mu kuweereza abantu tinabo babiri baluzi oba balimi mu sekita eno gye bakolamu kubanga mu kukola ekyo ojja kufuna okumanya obulumi omulunzi oba omulimi bwayitamu. Kisooka, singa omuntu abadde akozesa kyopa eno ekitemateme emmere kimuyamba okwongera ku bungi bw'emmere ente bw'erya. Tukimanyi nti gava mu kulya ente okusobola okuwa amata erina okuba ng'eridde emmere egimala. Oluganda lulina ebigambo bingi ebitali mu luzungu. Ate Dr. Diana Nabat Yansubuga ng'ono ye mulimi eyanya mpanaako eno mpaka z'omulimi asinga 215 mu disitulikiti bakisu awadde amagezi abakyala wonna mu ggwanga okomya okwekubagiza n'obutaba na mirimu wabula bakozesa waka wennyini bwe basobola okwefunira ensimbi. Waka waabwe babikole basobola okukola ebigimusa mu biogas nga ffe tukola wano kwagala ffaamu. Bakuba kulunda bukoko babulunde baaluze nga bwe tukola wano okulima mu bifo ebifunda mu flower pot mu facho okuteekamu ebimuli bateekemu ebimera n'ebibala. Bino Nabati abyogedde ku ffaamu y'esangibwa ekisasi kula bino mu disitulikiti wakisu wabadde akyazizza abana b'amasomero okuva amasomero ag'enjawulo abasukka 45 n'abasomesa baabwe okulambula ffaamu eno kaweefube n'ayitibwa school farm visit camp yawumibwamu omuntu essubu lya gaya za high school ayawumibwako ekitongole kya fiisi ekya embassy ya Budaaki. Brian Kibirigi nga yakulembeddemu abayizi banatangazizza ku kigendererwa ky'okuleeta abayizi ku ffaamu. Naye mu ffaamu kampu eyo tumala ne tukyalirako ba farmers be tumanyi abalungi okusobola okulaga abantu bano be tubeera nabo mu kampu nti ebintu bye tubagambye bisoboka era waliyo ababikola. Dr. Nambati amukogera kwa asiimye ekyabakulira enteekateeka eno okusalawo okukyaza abaana eno ku ffaamu ye. Godfrey Mubuke ne Adrian Bali wanike wakisakidde guli yino ku Bukedde TV.